Aba vuboko kuvechibuka ne changwanzi veyo kisawo chasa ground ze okweta mukusula mabuka situmu bagendo kwesoga ejira PDF okusunzira kweta bidwa musendo wero sekutano ezira yiga ne meya tanika sechibuka haje Sulaiman sechibunga present out meja bila lukatambanga mwagizo chipinje chisoka tegeza ndi alivano nyaka vuka situmu mboka ngajumusa yusisa nyunti habani nzali wana bajo mbide zambo suvi abantu be kibogamba uza ayoza wan okwagaliza abana bamwe kubanga bayingirijire gwanga nokwerera abana bamwe kwa bantu bonna baze babadde balina ebisaanyizo ate nga bazaali wano bawano bano basusa okubadusa misinde oluvannyuma ne basunsulwamu ssente biga siminyu gavumenti jongana wakanya omuwendo gw'abaana kiboga ogubaweereddwa tulina omuwendo gw'abaana 15 bokka ate ne kyankwanzi abaana 16 ekyo nno kitukosezza kubanga otunulira ebendo bino lya kibuga kyankwanzi tuli abantu bangi ategeeza nti bafiiddwa nnyo pulogulaamu za gavumenti kubanga buli kimu kikalipa okusinziira ku muwendo gw'abantu abali mu disitulikiti twakola dda petitioni mu bubosi nga tuwakanya omuwendo gwe batuteekako nti tuli abalonzi tuli abantu abantu 14,000 tukyafiirizibwa senga omuwendo guno abaka palamenti tebakwatagana disitulikiti kugulwanyisa kugukyusa mu bubosi yemeya Haji Sulaiman Sechunga asiimye gavumenti olw'enteekateeka eno tukwataganye ne ba ofisa bakolerekana n'omulimu ogwo n'otuwa omukisa kubanga tusikiriininga abaana abatali b'ekiboga netulekamu ab'ekiboga ne kyankwanzi n'abavubuka 13 bakeddeko iwo kitebe kya disitulikiti mukono okwegatta ku gira PDF nga gyebigwedde nga abavubuka 10,000 bayiseemu bavudde ebitundu ebikola ebbendo bino lya mukono okuli mukono Kayunga Buvuma ne Buikwe omwogezi w'eggye ery'okutaka Ferdinand Kano Henry Obo agamba nti mukono enabyetaaga y'abantu 11 nga ku mulundi guno abakyala bajjumbidde nnyo boogeraganya bwe gubadde emabega abasunsudde oluvannyuma bekebejeddwa aladiswe mukono Fred Bamwine agumiza abasuliddwa nti okubayambako okufuna emirimu nzijja kutimiŋŋana bukula nti mbanoonyeza oluwenda awala basobola kuzimbira obulamu nga tubayitirire mu magye wadde ekyamagye nga kigaana Jimese Mugabi ne David Musika lyankole bakusakidde guli eno Bawukadde TV.